Beautiful, beautiful song there, of course, redone actually by, of course, the Ganda boys. Kaimba kamule mukalenge de kitiwa cha Buganda, man. Simanyi wakutandikira, I'm super excited. First of all, how does it feel, Kubanti? You don't have all these guys behind you, you know, Mangere is there, Oshitegera. How does it feel? But it feels great. It feels like an achievement that has been coming over the years. The feeling could be different. But if you've been working at it for many years, it a feeling a bit different. So, for so long, it feels very satisfying, but it challenges us. Mm-hmm. What next? Exactly. How are you doing, guys? We're good. I see ya. Representing, man. Oh, man. It's been a while, bro, man. When Balaba wanonenga mamani, chakabini yoku Balaba seated here with you having a chat. Netuogela, atenga muli kuchintuwe chine ni chirino. Insine nsi chetambuli ya mungamba. Man, this is great. Amina. Wewe wali kusima mama yao. Chini chita mwana mama? Wewe tuli. Yeah. Chini na mtawana. Balaba. Yes, sir. Enjoy yourself. Motherland is beautiful. Yes, lots of fun. But well, basema nimeja tuli na Baganda boys. Akayimba katua kusoso kwenye kubadi na kaka kuka kula gam. Engeli, you know, ebintu jebi choose mu, nokubanga bigenda maso kule waluna kuruwaliro. So tugamba why not katufune abantu be you know abenyine abakirimu. Abagezeza kukuwa ntikati muziki wafe, echuse neva kuchetuba de tumanyide, echabuli jo, netugenda ku something probably, oboli yao echiri global. Mfuna bulonji? Yes. Nsangalwachi na gambi haka tujetu nyumie mwe, mtu yoku nyumia minja, edasi manyi ni time ya pibe na tutuwala. Wanja gala nyoku banti. First and foremost, Ganda Boys, from the twins to Ganda Boys, briefly. Yeah, from the twins to Ganda Boys, 2008, peak of our twins career. Just finished doing a collaboration with Radio and Weezo, Twaliku TV, Ben Television UK. We get contacted by the BBC. Abagalokubaya mboku sharpening a script. Eya Moses Jones, ngekwata kubulambaba musicians abana Uganda bali mu UK. We did not make the cut. Kubanga twali twaitaba twins, the music twali tukubaya alina American and Jamaican influence, te aina sense of originality. Ngabatebagala to be a part of the movie. We were challenged. Mo movie mwalimu Amon Walker ne Matt Smith. Doctor Who, Amon Walker, Chicago Fire. So but tubagamba banaye tubabulidde bwe tubeera naye. Nebagamba katugenda mu Nigeria. Bebajja okukuba music abantu baffe gwe banategeera. Nemu kama yatuyama nti tuli babugumyeko. Twasomere Namasagali Father Grimes, Daniel Grimes yali yatubangula mu production and noku appreciating world music n'ebintu ebifaanaganako bwe bityo. So kyatwanguira with that background okuswitchinga batuwa task ya hours nya ne batugamba nti producer wuyo ba executive producers ba drama baliwo, they threw us into studio and we were supposed to record 4 songs live. So mukama natuyamba ne tuzikola olwo ne tumakinga the cut ne bagamba akati tujja genda Nigeria tugenda ko somewhere mu movie eyo BBC ne tutakinga on ne tufuna ka center akaso kanga kega sa ne tubera part of the movie some music wa fenafna nomination ya BAFTA Awards UK. Congratulations, by the way. Congratulations. Then okuvao tusimbula first tumala okukola bwe twakola ekyo mu hours nya producer Craig Bruce natugamba you know what njagala kubeegattako from now on kitwale nti kogenda mu studio ya Craig okurecording oluyimba buli hour gicharginga pound 3,000 per hour kati after the BBC we get his endorsement and he says I want to be a part of you and I want to record you for free. 2009, our first album comes out. Tutandika okufuna market ya bazungu. And the rest is history. That was the transition in a very brief statement from the Ganda, from the twins to the Ganda. But so you think now you would actually talk about even Ugandans, especially a musician watching you right now. Okuchu soko, it's not easy though.
abantu bamanya nyo mukikwate sometimes kambere mukikubo chiteyo tekiba chikwate eh naye kirimo categories satu waliwo abasoka abakirimu nga basobozi nga bagwiride kigwire nga bonoga kansubule kubinyebwa encha no vam no then nemvamu abalina talent nenga siba wawule then nemvamu abalina talent eranga bawawule kakati okuchusa twachama waliwo ekitagenda bulungi emabega kawo ne tuchusibwa mu ngeri gye twagala ebintu byaffe gye twagala ennono gye tweyagala ng'abantu enfaanana usanga olinga aguza omukebe gwe munene nyaki usenfaanana abalala naye ne twevaako mu ngeri eyo kati eryo lyali pesa lyabasajja bano twakizuula tuli eyo nti batuseseetula tuve ku kituufu tudde ku kikyamu ati tusigala tutambulira ku kikyamu lwaki nkiyita ekikyamu nti bw'otuuka ewaabwe ng'okola ekyabwe ane botuka noyogera bogezi luzungu bakuteka ko subtitles, yeah, subtitles. Noyogera luzungu kugamba nti olumanyi thank you so much baba nene bakuteka ko ne bakuvunula kugachikulanga nti tolifuka bo naye ate bogira mu lulimi lwo ogenda okulanga bakusemberera bwe bati baga ha onto yogera je tutegedde natu ba mituyambe tukoze tuti atu. So music oyo okweko nandi so kuchama tusobasika tuli creative ne yali tajja kuboka borders za wano kuzi yali mukopa okutali kulungi ku bali batugobye miles ne baga katuleta ba Nigeria abali ne chabenga kiri original kiri mwe kinyusi mwe bya mwe mukuba buku bibwe muti chipakala pakale cho tugambe teka yitugende ha aba Nigeria obola baba teka talking drums actually bavira dala kunono yabwe ere kitukuba muziki wabwe nono yabwe ekyatukuba naba South Africa nono yabwe kakati fe wano tukuba ki where do we go wrong cheche muza cheche fe okay yes cheche fe tutereza tutya tuchitereza tutya ndi aba Nigeria bali kunono yabwe na amazina gawe gasibuka wali ge bazineno mu pop aba South Africa kwaito na bichi nawe basimbuka aba America bayimba culture nebwe hip hop bayimba gangster culture obaba genda kuyimba obulamu bwabwe kakati goyimba noba koppa nengo yimba kigosimbukawa enkuba back simba akati bofu tukabo back simba ate nomuteka mwe sente nobuyigirize nobukugu kati obera ne chance credit yakola egenda kuwansi aha producer fe credit yakola na wawula newankubadde productions ze zasinga nnyo okukubanga zi satisfying nga bacherupe. Now umuntu ajja kuuza why this anthem and what prompted you to this whole idea? Why not the anthem? Okay, why not this anthem? So the question counters itself because we have to start from somewhere. Yes, kigede naye ate era nekibuuzo ekyo kirina bias cause but juzi tulina ennyimba nga tienda kakati oli lwaki teyatubuuza nti why tienda? Okay, tienda is a Lusoga chant, it's a Lusoga traditional chant. Tienda, yes. Juzi wano tulina we twali pre-concert yali executive yali London netuyimba netujamming oluyimba lwembale akadudi twajamming oluyimba lwembale netwa cheta Sheta ina mzuri sheta mwana fana ni dada wewe tetwaulira tubuza lwaki mwaluyimbi ili kibuza icho si kiwanti ku script twajiringiza but well on the flip side oluyimba luno lwawandikibwa lulina music walo kati vva ku nyimbe ndali zitalina music walo lusomeka eyalu composing naluwandikira ne music walo nalu scoring kusikete kakati nazo code zezo waida kati ambuze kibuze ekyo mugamba nti mperezo olwa mwenga luli scored because this was scored 80 something years ago by Reverend Polycarp Kakoza the composer. Kusikete so kakati nange obera ompadde ekintu kyensobola okutambula nacho ne ngamba anyway it is scored. Okay, who was in particular was behind this project? We. Okay. It is our initiative.
tubetutambudde tuzudde nti tulina okweyagala okyegedde ate tuzudde n'amaanyi agali mu nnono ne sense of originality tuli mu time abazungu beenenya slavery abazungu baddiza abafirika ebintu byabwe bye babba abazungu kati okujjako nga twetegese naffe okufuna ebyaffe bye balina tebijja kujja so tukyusa mindset abantu balina okuddamu okweyagala abantu balina okulekera okukoppa bye batategeera kubanga okukoppa ebyo bikulaga nti olina amaalo ne bikuswaza okitegedde n'oswalira nno ddala munnange abanaye n'oswala kubanga omuntu okwogera oluzungu nga gw'ologerera ennyinirwo naye ng'asaba bamuvuunulire byoyogera kikulaga nti kyewekuttekotekiriibo omuntu okuba nti oyogera golowooza oyogera nateekaku subtitle mua kibakitegeera ddala luganda nonoonyeza ddala anaakutegeerera by the way pay attention to that nyonyogeddeolugandakatikaddemwako ne bakavuunula aka ne kati naageza nako kubanga ebiseera ebisingira tubasekerera ntubagamba well we are duolingo we can speak our language and we can speak yours too naye batutegeera kuba twakakulungumu n'emyaka abiri mu ekintu nga tulinamu okitegedde nga tulina okurelearninga okufrezinga engeri so ate era nga tetunnagguka naye ate era nga tetulubirira kugguka mu kyabwe kati twagala okugguka mu bwetwaliko ne Kanye West Kanye West yayagala nnyo akantu buli kimu kinna kyetwakola yayagala nnyo akantu olololoolo nze lunkola bubi abange temuvaawo nga enduulu tagiwulirangako its a cry bagiyita cry mu luyimba ate twabaliraana nnyo ne tuyiga wetukoppera obukyamu twabaliraana nnyo twabeera nnyo nabo abanayuganda bali mu Bungereza basobola otujulira teri club gye tutaatuusaamu muyimbi name Tyrese Joe Marcus Houston Destiny's Child 50 Cent name it so mukubalirana tubabala netugamba kati fa basoka okubalirana abanigeria ne batulirana ne balyoka babalirana ne babalivuula market oba okitegedde no nkufunye bulungi oyogera okubalirana nkujjukira ngaolirana kati abanigeria ne bajja kubanga jjukira baba batwalira ku tv abanigeria bajja ne basoma ati ono bakoko master ne babalirana tugenda okuddamu nga fa bababawa tugenda okuddamu okuwulira nga yali dibanji nga atumiza Kanye batukuba empanvu n'atumya Kanye n'aflyinga privately okujja okwendoosinga dibanji Hammersmith Apollo ku stage nga kyekimulese olwo abanigeria batandika okubayinga out abaki kati bakigattamu ekyabwe so they've invested quite a lot of money mu kintu kyabwe and tubadde tulaba kati netugamba ha ate abanigeria bateekamu nyoolwabwebaokubya ekitiibwa kya buganda tulina gofundme page kwakayitako abanayuganda ngabasatu naye bosanga abasiima bebakyasinza obunye naye omunigeria atasiima nga tawagidde omunigeria asiima awagira kati abasajja abo nebeewagira ne besindika okumaliriza nga balesa ekyabwe bakutta abaana baabwe abeeri abalina culture eri babakomezaawo bakoseza batapize mu culture yeeno and they did a global takeover n'okusomesa abaana balina engombo empya ennaku zino omuyimbi waba agenda aseringa out within a minute or two tebagala kususaawo nti ng'ate atonda arena nalaba remawan weyali ku World Cup it was crazy ate engeri gye bemaketinze tebeetaaga ennaku zino okuyimba kwano yafuuka ttiimu ya mupiira squad of 11 artist on stage ono naalangira oli ono kakati naye kidilutinga nnyo artistry yaffe nti omuyimbi tabeera appreciated nga muyimbi it should be an honor for an artist to say ngenda ba performingira naakomaawo nemudduka nemugenda mulaba if as an audience mu appreciating art ate era singa nammwe abayimbi
mukola art ya marching, you know, that respect. So otegeza ki respect, otegeza ki music ya nokubanga marching and respect kakati Miles singa nkera ku macha menga manti Beyonce alina show enambole osobola okwetaaga okuyitirako aba Nigeria nga munana bamuwerekere asobole okujuza Nambole naye omanyi sente Beyonce zatadde mu kariya ye okubeera nti ne art okubeera nti asobole okujja n'aseringa out mu ddakiika bbiri ekisaawe ne kijjula so tulina okuyiga nti mwekwata kabondo kubanga omuku omu tayagala kuteeka mu kimala naye ate era ne bwe mwekwata obubondo munafuwa kubanga ati wamwe then are becoming a diluted mwewerekera n'abamerika babakwata ennaku zino abanafuye ne baba bundling naye omuyimbi abeera agenda kuyimba professionally 2.5 hours on stage naye n'abacatenerizers tebabalanga anti kakati wano woosanga nti abayimbi bonna bamuwerekeddeko kati abayimbi ba Uganda bonna bazze abayimbi b'eggwanga ugenda okulogana n'oliyandikoze na babiri ku bo bandikoze shows eziri concurrent ate ne zijuza at the same time nga bonna balungi they are really good kigede ne tuvira ne posta nga erikuwa abayimbi nga 10 and I think it goes back to these events organizers. No, the events organizers are businessmen. Ye musubuzi akugula kati if he can bundle you up and that's what you need, that's how you value you. Akuteke but how then they will ask you how are they going to survive abayimbi bafe abagaya abona basimbe bwesiwerekerako nange tajja kumperekera. Music is not about survival, music is a calling. Okay, if you go into it ngagononya kufuna muli musubuzi ngenda bakuba bundling ngenda bakutunda kugula emyera no problem. But if you want to retain your respect or you know to be restrained, no putting up support system etakutwala wa mtegesi wa chivulu atuke ku stage ogweyo wansi health and safety. Uite mu bibao bya stage ogwe wansi omenyeke. Why njagala kubajayo little bit tudde ku you know Ugandan music here ingeri jimulaba in your opinion Dan is electronic now, what do you think of Ugandan music? It's beautiful overall nendo za tuino kudda yoke mabega katono okuva wansi kunono okusitula kubanga abala tugenze nyi Jamaica abala tugenze nyumba America. Okay, abala tukubara apu neri abana abatontoma ekintu kyabenga kirungi waliwo abaana abakola ebintu nga birungi nga biwooma nga kiwooma naye nga kikukwata omutima tubawuliriza bangi si kyekyo ne mulimu abayimbanoga katate ngegulu obadde ne Rihanna naye ngaayimba oba Adele noga ne kati ona kati ngolabira dalo talina kkubo talina walaga no nga kizibu nga njini kyakikola kati naye nojja n'okikola oba okopye mu bukyamu era tukubiriza Ministry ya Education eze music mu masomero abaana babangulwe nga bwe kyalinga omu ku ba vocalists abasinga okuyimba mu Uganda muno namulaba ka video ke nga kayita nga yatandikira mu kwaya era teyeetaaga kuwanirira nnyo bwemuwa kazindalo n'omugamba ayimba ayisa muka mu kisero naye she was nurtured, talent ye yadivelopingibwa talwana womuyitira wonna n'omugamba ayimba akuyimbira ate n'akutuukako teyeetaaga bingi muyimbi waliwo n'omuyimbi omulala yali Bugema ayimbidde eggwanga lino naye bugenda olabe ba adventists Bugema levo yabwe y'okuyimba ne harmonies. So okuza okuyimba mu system y'amasomero ebyedda bitwalinga mu okuleeta abasomero ha music teachers abaana bategeera okuyimba kitegeeza ki as an art okitegeera. Okay, there you go. Oh, you want to add something? Mbadde ngenda kugaana olulimi
kikulu nnyo nnyo language ya fitu lubi tuimbe chafi atija kubala ku katimbe ku luzungu eh automated eh katimbe ku luzungu atemuna tegera mutia na automated nave kutuvana iko ngaba nafe bali bemu kuchejimeka wali wasaji amira ayogera ku Jamaica bakbali ku Jamaica sichiri yaja ku Jamaica nange ndi fani we omutegete musaji ori fani we muchi mo enta tai ayogera ku Jamaica alikwata nyo bambi eh naye runa mutuongeza ayo akubaga kuba potasmaya potaliko bia very interesting. Anyway, tukera ku mulamu katono when we come back twagala tunulire of course chicha bisemba yo. Chetu inokola okwanga music wafe agenda global. Kubantu tuongera ko tugatako okubandi na football yao tutuka ko ino bagana fe bagezeza ku bag ino cutting across bayimbide tubale bibakola ate bayina ne event probably ja maza soka tu mulamu katono tukomeo tutandikira wenyini tuchali fena. Of course obuyimbo bulingi ni njabala bunji nyo katulabe muli walu ne kaback simba kaluka kola bulunji akalumonde mention but if you now there you go your music in some section of this young generation is seem to be too local and old school of course nganye mba katinga ka njabala of course walu kaback simba why did you choose to go this direction Antika wa tunakugambe, it is a reset button. Kati fe we love being local. We are local. Na ichigambo local wana fa mbachitegeta bulala. Kakati no problem. Kwa mbela local nga nsobola okulinya nnyo nyene ne tolerance yonna. When we ita international nga togena nga ko past kajansi, it's perfectly fine. Ngatusama kapande ka arrival. Kakati nina right yonna okuita international. Oh yes. Because we are very traveled. Yeah. We have covered every part of the earth. Tuzaya Antarctica ne Arctic. I think anabyo tugenda bikola. But we are very local boys and we do local music. Yes. Period. Na yate Miles Echidala, oina statement jokoza onto tugezako. Tugezako. Tuchikola. Producer wa Stevie Wonder ya tu gambe kintu echo. Prana ni mwenye tugeza hako. Temudanga mucho ya tumgeza hako. Mugani tuchikubi na tiala? Tuchikola. Okay. Tuchikola, ya. Yeah. Totoli na kubona abona na fina loko. Mwa totakoli na. Mwoto ya gada tufa. Mwoleki. Naipi tuchikola, mwoto kola. Ya tukola loko music. Exactly. Yeah. Exactly. Nukuda mwobu yi mbabu wa febunu. Now, kati a little bit mabiga walishi mbade mkugambu ya tuwa gila fenanti. Music wa fe mugaye mumuliza sometimes and all that net kuze tena abayimbi bafe bachikubenga ku yo level nabo besange ndi bavude ko you know mochie cha bulijo baga chichine unyisa ne bwetu je wana abayimi ne bagiye wa mwe wane bagenda US wane bagenda China era biba performing da community bayaba na Uganda titula bamunyo bamangere baba kati abayimbi bafe bali very talented. Very, very talented. Yes. Era muwaka gwe bakola fababa tegera tuba appreciatinga. Ngaba na Uganda. Ni era nga betwade tutandika program eno twayogedde ku transition okuva mu twins okugenda mu Uganda boys. Oli bwa abafunye obuvumu obutekinga step eyo track record weli asobola okulabira ddala kye twakola n'akikola kyennyini na transistinga. It was a blueprint. Blueprint weli katujitaddewo oli bw'aba yandyagadde. Koze ebitone amazing. Abayimbi ba Uganda bali very talented. I repeat that, very talented. Nenga bwe nagambia ba Nigeria basena ku nnono yaabwe. Aba America basena ku nnono yaabwe. Aba South Africa batu kuba ne kwaito nga basena ku Zulu ne nnono ya kati fetu sena ku chi. So we challenge everyone to go back to a nnono. Ne bwoba ngogenda kuba ku interpreting a dance hall. Oyino mu interpreting ira mu okusimbuka ku nnono. Wo muisani nga Suna Ben. Waliwo omwana we nnaku zino bamuita Suna Ben. Yeah. Hey. He's actually alina
element kati that set osobola kwaito akadi ne waita international ngoga nguze ABCD nesu na beni bwa simbula aba simbude thank you okay it's just evident exactly kati gwe nebo gambo yimba nyo no go mano ya baragalubi nezitunule no no you could do anything you could copy yo nesu na beni ajako jako ze mu mada amtuze mwendi ngidi asibolo gudo akozinge all sorts of jams ngaliye kaso na ben kakati gobimbi na chinku oyelaga wetaga team ya squad bantu 10 na omule ba reserve munana to pull off what suna ben does hata katayimba aha ya kubandingidi vira dala ku chintu chebaite nondo twakala nyoku yino kati weulira ndikati yino bag ama piano wegali no ulira of course rhythm ya banafa ba West Africa na Nigeria na fe ntugamba katugende echo anti che kubanga temuina we mwekute muzunga muzunga mchekete ya katugweka ku piano legali ko olu muzunze ama piano sema biga kuba ne ye oga interpreting otia ama piano agagoga bagati akoza ba Nigeria I believe si bagoberera nyo nenzi kiriza anti kati batandiso ku interpreting ama piano ago mulu Nigeria ngecha munonoza abwe munono yabwe balina we bachinyigane basimbuka bwe bati ero sobola bulunjo ga separating Antiago ma South Africa ngo ma Nigeria kacha bana Uganda ge gali watatu baga kola hasai kuba kubeshi bogere atebo malo kuzula formula then oliokojiwa budget entofu anti kati ya unaochi kitumenye mweli robit what can be done differently by Ugandan local musicians to ensure more Ugandan music content penetrate the global markets with ease? Well, ekisoka mpisa. Discipline. Mama yafulumiza katabo akasobola kuguiding. Manya abantu bekwasa manyiza sakola ne mama wange sakola tata wange ze chemba nkola bwenti nze ndi mfuzi nze kati trainer trainer bwera mweye kukaba kabo kokuwa. Utavamo bobato sobola kukasoma ofuna omuntu nakakusomera nakakuvunulira bakaita buluntu bulamu these are the African fundamental mannerisms that can troubleshoot or guide you professionally bobato sobode kubugumizibwako kala list funa yo certificate ya buntu bulamu nga uri mukugumu katabako it will take you miles usekede it would take you so far usekede actually singaba sobolo kasomesa musomero na as part of people's discipline kandi bade chiti divunye twabade ne twade tumugamba anti just jachogira cha twabade twagali twakawade linya na yenga kaino kubera very pivotal mu bulambo abantu tumusaba wa ak expanding naye omobo abayimbi bayina okubeera ne discipline nga down baba dagama ekirala okuddayo wali kunono kuchafe kuchafe identity oh yes goma yindi tugenda okuba ebivuga byekinansi twalina emyaka 5 mukaga okubitandika naye gwo tusinga okugenda eri wali nti tetumanyi dex jeziri obanti tetumanyi ba America je bali ba kabinti tetusoba kusiba kubala ya Jay-Z obalizo agenda Miami wa PDD ku mu open buy in house parties ze ndiye tutoka kunonya ria ndatu hadiye mali demo hiyo hiyo na kubabye bie byakabi exactly yes no tutosoka kumala yo tusobola bafuka usobola okweyanga bafuka ate toli bafuka yes okay the kind of music you do seem to be famous among young generation who are actually the biggest consumers. Okay. How do you actually now make money? First of all, this is a program. Okay. Touch are just music into tunonya hit. No. Ngo kuba nyo. Echo chandi checho chicha. Tabu ya mazima. Toli ndio unonya hit. No, we are. Kuna yaka imbati. We are way beyond that age. Kati wemba nonya hit nane 17 year old waji nonya market e better crowded for no reason okay kati we are rolling a program fe tuteka o blueprint kubanga we could be listed for nominations Grammy nominations we could be all these things could come along
ya naefe tutobye nnyo okutuuka okati abaana abatunuulira kye tukola ne bakitandika leero. They are going to be Grammy Award winners with a lot of ease. Shigede. All right. So how do we make money out of it? We are not driven by money. Money finds us. And I like that, by the way. Yeah, especially omuntu bw'okulembeza n'ogamba nja kukola anti kye kitugambye ntandise okuyimba mvimbi nfunyeyo oluyimba kati nonya toke kati obala ne concert. In fact tulabye ne concert zikolibwa hiya ya tubitubye ne concert wano crazy concerts nosa oli muntu ayimba naye olusa abana onya survive. Yeah, that was, those two are not compatible. They can be compatible. Bisobola okubeera byombi naye okuyimba is a calling. But you flipping, money finds you. If you do the right thing, money finds you. You, you don't have to bend so much towards it. Yeah, it finds you. Entire. And mukama abadde wakisa nezijanga zitusanga te. At least tufune ekyeggulo n'ekyemisana. Naye bwe tudamu old school waffe oluyimba waffe buli obw'amaanyi ennyo oyogedde ku kyaki kiningamba n'onzijukiza ninga naye kizibu azikola. Definitely. Nenzijukira nti obuyimba bwali buyitirivu. Obuyimba bigakawonga bukolera ddala. Ekyo kye nkugambye nti talent tuba tugirina. Kati awo talent ye yali ekola si level of production. Kozi oluyimba olwasinga okunyumira omwana wa myaka 14 ye yalukuba. Joseph Kitaka at 14 years old ye yakuba mudomo. Naye olw'okuba nti ffe abalutuulamu talent twagirina kati kye twakyusaamu nti omudomo tugusigaza naye nga producer agenda oddutuulamu. He's a world music specialist or he's a top range producer. Kigedde kati Confusing. Agatta mukiri. Ateka mu bumanyi. Ida ear to that. Namanya ndi kati kino kijja ku giteja kuola bweti. Kiyebera bweti njja kuyita wano. Era omudomo ogogola ba. Hey. Okuvao uzagwa akabera it's soundtrack mu drama series ne mu movies nga satu. Nga baguwa udde. Ochitegera. So chebakola kirungi, the art and creativity is perfectly right. Binoculars level of production no mukwano gwe bongera mu talent. Mukwano ogwo byangua era mumaliza nga bombera ku mulamo ogwo kati musambya kuyombera sente nzima y'ekikumi kyange buli kyemukola kiba nyumira mugenda okula mu progressing nga mubangamba gwamu amaanyi oli muntu n'ava eri ne mufuna essimu ng'omuntu agamba nabuulidde oluyimba tabadde wano head of European delegation ambassador Jean nga ali overwhelmed. I saw some video clips. Kati n'ogamba okay enkye tukola kikwa bwe kiba kisobola okwa ate omudomo gwali tegusobola tuyisaawo gwali tegujja tutwala mbuga ajja tuwulira nti gyetulinaokuyimbamu naye awo nakiyinza okubeera ekizibu okumuteeka ku kamera ne muyimbamu mwenna ng'oyimbyemu kirala whereas kino kinvolvinga ate kyempoweringa kikuba waggulu ate nekiwa ne direction abaana wansi singa obukulu abaana kujja ate bo bayise wetukiresi. What does the future hold for Ganda Boys? Program, we want to run a program out of this Kitiibwa kya Buganda World Campaign. We hope that we can inspire other regions. First of all, twagala kukola fundraising drive ne Buganda Kingdom. Twagala Ssaabasajja Kabaka asiime tufune wetuteeka a cultural center. Cultural center yongeriko clan museum that it's a one stop tourist center. Okay. Nenga a running programs okuva kumacha pako budde bwe buziba nga tourist bwe yagala okufuna a taste of Buganda, a one stop taste of Buganda. Usobola ogenda ne bakuba back Simba ngo mulaba ne bakuba muwogola kusawa ezidaki dakika 3 with the narration bukuzina okukwamba wakutegeeza ki bakuzina ddi. How can the world get into it? A bit of workshop eyo nebera production chokeno nga waliyo clan museum to sustain the cultural center. And we want that replicated across the nation. Okay. Nti bwe ntuka mu Arua the first thing I do ngenda ku cultural center nentegeera obugagga bwa culture eya West Nile. Era productions nga ziberako from morning to evening. Nti bwe nkyale mbale
so silinda mwezi oba mwaka gwa kadodi ndi wabera u professional troop ku culture center yayo nekati yoku feeding up ekintu ekyo kyonna tulina okukisettinga it's a 20 year plan yes chekede ndi abana bava mu somero ne tubera ne quality performers sobola okusika abazungu abaze ku tourism atoka now I'm going to get a taste of each region so you see we are a rainbow of different cultures which we can make the most out of chekede mpulira nya abakitia nete mukitia chabugaga nyo olinaga nti wakufuna hiti nakuimba mu lulimi lwawo no mu central kati waluwo hiti eza disco diske zisinga zili mu central so abasingo genda mu mazina ekiro bali mu central kakati bobo kyono nyanga goyagala abantu bazine music wo mu ndongo go ahead and do it eba mukube mu chikali au bali abayimbira nebo oyagala ekintu cyo simanyirwaki abanayuganda balowoza nyo ti music akoma ku ndongo ne mu bala ne mu music is very expensive to wuya ndi bwo yagala hiti ujagende jitwali wa DJ genda bwo neberi meeting akuchindi fe hiti ya yafe twaji tutewa katikiro ochitekera tani na kutugenda wadi what not necessarily kati twe confining nola bo muntu nga yogerera the whole music fraternity kumanga are excelling ze mo disco thank you but where do you get the mandate to say nze ndi presenting gachi kakati ate alina PhD in music are you get at ya you know akina kutunuliraga na jana olina ateka ono gandi kakati nze okusinza wetu chiri wechi and it's in this country kakati gwecholi nokola you get at disco yo oyo gerere ndongo yobogisiba je wajikopa biye kukoledde to be celebrating neto di meaning the whole spectrum the whole profession of musicians omwana akute violin ajikuba asobola okubera mu ne PhD nayo oswala oswala oyogira choto tegira vajo tategira gwena oyogira anti aha nze nabakubera olutuka mu chikali abana bazina nemfufu nekola ki nefumu koma wo exactly ochigede nabalala abakube bisawe nga tebalanze nga bakola kye bayita classical music je bali nabakuba country music je bali true story so wefunze obere disciplined oyogere chikali cho ochiwane bulungi kubanga tukwenyumiriza music ali bwati yeye ngere bwati yeye do not oh man don't do that oswala bachi aswala no sio kuswala bakula bana ko it's all in the book era buli ayagala okuona okuvu mu lwo bulwa dobo Bontubulam. Just and it's in English, endorsed by the United Nations. Oh, it's in English. Yeah. Okay. Endorsed by the United Nations. Kitegeza techo kuma wano oka. Atero tuna koma we will tujja kusaba mama ndoza tubereyo ne signed copies ta abantu bafune cause didi dagala. Kumanyi mama bali wala akuwana ala mbone onoto neuleyamba ochitegede baba fudeyo nawe olina okusituka n'omusanga somewhere kitegera so ebyo byonna biri mu buntu bulamu ogenda okumaliriza nga tewevudde mama nange mfune katabo nja kumumaking a show through ekitiibwa kya Peter Mayiga mukwano gwaffe who's actually watching muyite mugambe njagala nange nfune ku buntu bulamu kati gwe abazungu bajja bwegulira babumalewo bonna ata nti oli the UN ye settings bo bakirabye dda ate wokasomerako wonna Oprah ali mu kiseera kizibu kuba gwoka runa kasoma ko Miles Oprah ali mu kiseera kizibu ogenda muli vula naye ati well Ghana boys tulina bompola mpola tutubiwa yamo okutegeera you know kibaliko you know lately batambude tubade tubalaba here and there
nokongera okumanya kiche bali ku is interesting story but you see we mujja wano would you want to do like if someone comes to you and a collab you know I got a collab do a collab with you guys anti cheche che tubadde tukugamba wedda mu program yeno collab atujitwala watu jitwala wa otujitwala wa DJ oba tujitwala wa DJ evoke hit wa DJ ya kola kuba fete tuchanonya hit webuzi so to cut it short you know it's been interesting here muyimbi agenda mu studio nakola oluyimba kanata niko kutula ndu food date ya hit kakati TikTok aino kayimbako kayimbibwa avao njakatwala ku blogger so ansa kuogerere wankoliyo stand yao webasikoze bwechyo nonye radio chikati ndabi bal take mu countdown. I'm telling you a Ugandan musician chaita mukwanti afuna hit bwemvao njagenda ko uyimanyi njagenda ko ku radio sound so baruogerere bwemba ku radio yeyo omuntu agenti akati lugenze mu top 10 ebude yeyo lukubibweko hiya baruogerere tunonya hit obase echo kanyimbe ko ne Ganda Boys ba nkati kisa cross ngabi wabu omalitanga tokoye. Oh well, on the other side, it's marketing, which is sichi cham, okole ebyo byonna. Nenga ate olugendo solo dukati nga short by investing in your talent, oluyimba ne lutambula. Good work usually finds its way. So sino kuda. Nabade naba show ya Beyonce, yabade Dubai, right? Sente zibamutadde mu nokola kye yakoze it was quite a lot of money. Nenga bwa breaking sente we are PR ye ya wani kumukolebo ekiti nga definitely she's worth it because I think she's about 4 million for a show a gig neighbor more over 24 million. Newe sanga nti nibi bateka mu ne production. Wabadde twatu ogera ko sometimes no guy production bwo yagala production we tagi ekintu omuntu akyulire nga kyekyo. Which we seem here to not to mind to care about. Nti kakati nyawe na gambye Miles. Performance is usually a calling. Beyonce ali wala kansembereko kumpiko katono. Banner boy. Banner. Boy ali agenda kola show ye emu Brixton Academy in London. Ya spending emitwalo esatu eja pound ku seconds asatu. Ezamu yingiza ku stage. Seconds asatu. Ezamu yingiza ku stage. Twakimanya tutya kubanga yajja napangisa lowrider ya mto wange. Ye yamuleta ku stage. Kikulaga nti a sacrificing the profit ye yonna. Oh, yes. Sente naziza mu production. Cause a sente ne ticket sales. Tezisobola ku wanirira production ya mitwalo esatu. Shegenda okugwa nga bana yatafunye naye nga buli omu amwetolodde afunye sente. Okay. Management ya bana maama we pedigree okuva mu bafela kuti. Music goes beyond the money and the gross budgets zetulaba. Work rate ya Beyonce eri abnormal. Crazy. Crazy. Attention to detail. Kati tusula na kuogera ku mchala nga a rehearsing 6 months into her show. Gwe ngoli ku level a rehearsing 2 days to your show. Never. Kati context za njawulo ate twangu. Actually, kankujione hiyo. Ola wana faba Afrigo. Papa Moyi. Yeah. Papa Moyi arehearsing. Tuna ti akola bakola weekend yolu Saturday yolu Friday. Ni akola rehearsal kuva ku Tuesday paka Friday. Yeah, there you go. Same thing. Yeah, deika kati. And for him it's not like you said it taja kuambia ya guys sent ezija kuja. Deika kati. Nicho chijini ngo chivuddeko Afrika ebadde mu business ebanga lyenka nawo. Oh yeah. That is the level of professionalism. Kakati gwe wacho luwoza nti atachikola. Wa amanyi okusinga akikola. Kubanga atakikola ayogera nnyo okubika amazima. Nera amazima. Negamala negacha negamala negane gavayo negakeka. Wasemba ndio kubera mu rehearsal is the question.
Oli muyimbi. Onobera 40 years later, atenga you the top selling band. Oh yeah, interesting. Walu muyimbi aina concert yake rehearsal za wedi. Well, tugenda maso mwe bali nyiba zibone banyabo twagala kuwanga basaja tubirekereza abaganda bafi batu wadde kaludi kwa baina abyo okola here and there nemwe bali nyo. I want to thank you guys. Amazing. For coming through and of course no ku maintaining ga ichintu chitambulanga cha mulembe. Amen. Amen. Tugenda kuli bafani nga tumaliza kwa njagala tute atembaleke mugende. Ba fans, abantu begwanga Uganda mwongere okwagala egwanga lyammwe n'okututumula ebitone kubanga kyatunzi nnyo eri egwanga. Head of Delegation European Union yatugambye nti ye omulimu gwe tukola agulabamu okumaketinga egwanga Uganda n'okulikolezaako ettabaaza ate emulisa ebintu ebirala ng'ennaanaasi, emmwanyi n'ebifaanana bwe bitu. Tukozesa ebitone byaffe okusitula eggwanga lyaffe ate tufe nnyo ku nnono zaffe fenna gye tuva ng'eggwanga because we are a rainbow of different cultures. Twagala okutuusa okwebaza okw'ensusso eri abantu abayimiridde naffe nga Honorable Dorothy Mpiima, former Member of Parliament for Ikwe West, akwasaganya emirimu gyaffe egy'ekitongole eky'obwannakyewa mu kuyamba communities n'abaana abawala, webale kubeera mugumiikiriza na kuyimirira naffe ebbanga lyonna, n'abantu abatukkiririzaamu nga Honorable Dr. Lulume wajje Bungereza jja n'atubuuza nkoze ntya, ndi mu Buganda Caucus, kiki kye tuba tusindika, webale nnyo Ssebo Dream ya for Jiwulidde gye twadvansinga, mpozi n'okwebaza Miles emyaka gyekulungulidde ddala ndoza gigenda mu 20 beddu nga tukkiriziganya na kiki kye tuba tumaganye nakyo. Mwebale nnyo mpozi Dani. Mpozi akasembayo, Facebook numbers are real. So Facebook, tukebereko otegereke twogera. Twitter, please. Instagram, na katabo bundubulamu. Keambise. Thank you very much. Bane mwe bali mwali to kubanga muze ko napo kwa na favor sibo ne banyabo bate gada bo bala bise. Bachi ali mwe rodo bidwo ya gadde ogena kumitunga mitimba gano jabwe. No tegera bo bitambula here and there. Ninga tujja bwebaza ne bitubadde nabo wano kuba nti twataze na musa 3 paka sawa. Of course 10 o'clock. Nja kwebaza and of course you can join the discussion when you go cha gala ku ebigena maso ogena ku Aban TV pages. Yeah, that's Twitter, of course Facebook and Insta kulaba ebiranga wetambula. Katu of course tubagazi nako lunji, have a great day. And bye-bye.